Bagenze okuziika omwana babikudde amasuuka nga taliimu. Muntaana basimbyemu kitooke. Namba ziri wansi kujjanjaba abalwadde ba ulcer special sukaali amannya agali bebuka n'abasajja okusaidira ekisengere bitambula bulungi. Kati Jamiru Kiberu ono aweza emyaka abiri. Kati ku myaka gye egy'abiri alabye ebinene. Kati abeesaidizaawo Kanyanya era ng'akola mu katale aka Freedom Kaleerwe kasangibwawo Kaleerwe. Amusajja watu akola gwa bukumi mu katale ako. Egera masono okuba nga aganza omuwala Esther kwagala nga naye wa myaka 20. Ono yagenda masono okubeera nga amufunisa olubuto era mu kufuna olubuto ne babeerawo mu mpola mpola. Olubuto lubadde lwezezza emyezi 7. Yamukubidde essimu n'amugamba munnange lutabuse nsaasira ntaasa nkole ntya. Awo kwe kumugamba genda mu ddwaliro lya KCCA Kawala osobole okubanga ofuna obujjanjabi kubanga jjo abadde ng'anywera eddagala. Kati mu kutuuka mu ddwaliro yatuuseeyo ng'embeera si nnungi era abasawo ne bamuwa amagezi nti wali badde okwatamu ebyanguwa n'ogenda mu ddwaliro erisingako wano. Yagenze ewalala awo emulago mudwaliro emulago yes. Eno mugenda maso n'okubeera nga azaala yazadde omwana naye ebyembi ng'omwana mufu. Mu kubeera ng'omwana mufu bamuzingiridde mu busuuka kati Jamiru Kiberu mu kutuuka ne bamumukwasa naye bw'atyo yasobodde okubeera nga azambalira ku mugongo n'asobola okuba nga ayolekera ewaabwe. Ewaabwe agye yagenze saidi zeeyo ebuzise mu district eye Kamuli. Kati omwana gwe yabadde atwala okuziika yabadde premature nga wa myezi 7. Mu kutuukayo ye olw'okutya okungi teyatunudde ku mulambo. Yatuuse eri abakulu mu kwanjuluza obusuuka nga bamubuuza omwana aliwa ng'omwana talabikako. Omwana aliwa ng'omwana talabikako. Era waneno basobodde okubeera nga mutaana basimbamu ekitooke ngera w'obitegeera ebyennono. Basimbamu ekitooke wane batandika okubyogera nti eddwaliro lyabbye omwana. Basobodde okubeera nga bakomawo mu takisi yaabwe gy'abadde bagenze nayo kuba munnange bamuwerekeddeko okulaba nga aziika bebi w'ono. Kati mu kutuukayo mu katale eyo yabadde emboozi nti abasawo babbye omwana, eddwaliro lyabbye omwana. Omukazi mu kumubuuza nti omwana aliwa n'abagamba nti omwana namwerabiddeko yazaaliddwa era nga mufu. Musajja ajjayo obusuuka n'amugamba kati mundage bubuno obusuuka. Kati omwana ono bamuteeka mu kaveera. Mu kumuteeka mu kaveera ne bazingamu obusuuka. Era waneeno ono mu kumubuuza mu mundage omuwala yakutte bambi akaveera omwateekebwa omwana n'amumulaga ng'omwana mutono nnyo. Mugaye omwana ali mutono nnyo kati towaayiriza ddwaliro nti lyabba omwana. Mwana namuzaala era omusawo n'angamba ozadde omwana naye afudde era ne nkitegeerera ne mmulabako. Kati mwe byemuwaayiriza eddwaliro byammwe era baabalaze omulambo gw'omwana ate awo ne baddamu okwolekera olw'e Kamuli okusobola okulaba nga bamuziika. Bamututte era n'osobola okubeera nga bamuziika mu mbeera bw'etyo. Ekyaggyemu olubuto kisebeerezebwa okuba nti nno yabadde nabbuguma bbuguma eringi nnyo mu bibiri naye lisobola okubeera nga lita omwana. Byebyo nze ssegabwa mu Reshiti.